Polisi kawande kute ne gali omusajja asobere domuizo wesomero nga yebase namutunuza mu mbuga ya sitani nako bakusatu omusana aba tusindike uwe na abana be kintu sibula mu town sinze nenda na abana waka na bagamba sabitata wabwe mmeri ne tubeera izali sawa omusango ne tubeera yo paka sawa omu nakumira neighbor namugamba mbu wabakubye essimu nzireyo sinakuba essimu nenjogera naye olwatuuka okuddayo ku saluuni nangamba onasobola osigala ewaka wekka ko nze nemugamba ntyayo nangamba ddayo tofaayo tewali kyayinza kukola kuba namugambako netukireka nengenda ewaka kati omwana nagamba njagala livaizinga bitabo nemugamba leeta kuba coronavirus weyatandika ne bava ku ssomero yali taddangamu ku livaizinga bitabo netulivaizinga ebitabo nangenda sula n'akaana kakawala kebayita peace kati olwamaliriza omwana neyebaka so nga tumututte ssaawa weemu bazigenda mu bbiri kati nze nesigala nga ndivaizinga ebitabo oluvannyuma okulivaizinga ebitabo otyo ne tuntwala kati omusajja ali mu ddiiro ng'ali mu kunywa njaga kati weneebaka nagenda okudda engulu bwe nti ng'omusajja ali mu kunkozesa kati bwe yali ankozesa ne mugamba ndeke n'agaana n'agamba mbu sirika ggwe bakunteze butezi mbunno bakundekedde kasi ne mugamba ndeka singa bamwanawo nga gwe barepinga ogwokola otya tekikuluma muli n'aŋŋamba tolina bimbuuzo okyali mwana muto kugamba esirika nengezaako kulekana nga mpita akaana ke nga yakatutte mu kisenga akawala n'agamba wowoganira bw'oti nga ntadde emikono mu bulago n'agamba wowoganira bw'oti nja kutta kati nange mu kutya okunja okunzita nentandika omulimba nti olubuto olunnuma era ne mulimba ne mulimba n'agamba nze nkimanyi onimba ne mugamba sikulimba nga njogeza kale ng'amazima ne mugamba sikulimba olubuto olunnuma kati we nafuna chansi efuluma n'aŋŋamba ekisumuzo kiri redi genda ogulewo ne muleka ng'ali bwereere ne nzigulawo kati toyi eriko disitensi kanenenneko naye nga sinene nnyo ko mulyango gwatunula erimba neyiba ne ŋŋenda ne nfuluma ne nziruka era saawoggana ne nzijawo mu tawuni awo ne mpitawo omukyala muta Safina nanyamba n'ayitawo Mr. Kenneth n'afuluma ne bakubira difensi ne tujja ne difensi wano ne bantwale wa difensi omulala ne tugenda ku poliisi kati ne babaako bye boogera nga bo ne bawandiika akapapula ne bakawa omusajja oyo Mr. Kenneth ne bakamuwa kati olwamala okukamuwa ne bateesa kale ne banoonyayo afande ajjo baba akinga emabeka kale abayambako kati afande n'abula ne bajja ne banoona wano omulala difensi ne baweera bana nono omusajja yanyamba okubira ono difensi ne baweera bana ne bajja ne bambuuza omusajja agenda ssaawa mmeka ku mulimu ne mbagamba akeera nnyo zino ennaku abadde takyabeerawo nnyo naye ng'akeera nnyo ng'agenda kati olwamala ne bateesa nga bba abantu abakulu ne bagamba n'agamba nti twandigenze buno obudde obusajja guno tugufunza nga bukyali kuba ayinza okuyitamu ennyo ayinza olowooza omwana ategedde kyengenda okukola kati badifensi ne bajja ne tugenda kati nga njagala nzireyo kuba yali aŋŋambye togeza n'odduka n'aŋŋamba mbuno tugenda kuddamu tetunnamaliriza nga yagamba yakatandika ko nange ne nzikiriza bukkiriza kati mu kudduka kuno we natuuka eno kati ne mbanyonyolamu bano badifensi olwamala ne tugenda kati ne baŋŋamba oddayo n'omugamba nkomyewo empewo enfuuwa nnyo era bwe nti we nakolanga ŋŋenda nkonkona we nakonkona n'agaana nange kwekusika obusungu ennyo nga mpulira obulumi bungi naye nenkwatibwa obusungu nnyo kekusika oluggi ne lubomoka wansi ne lweggula difensi n'aggulako munda ak'ekyuma ne bayingira era bamusanga ali mu underpart kati wano wabadde wayisewo olunaku lumu nga batukebedde
namugamba yankozeseza kati ye nagambu yankuba kiboko ngaawoze sambu yankuba kiboko nenga mazima matufu yankozesa kati olwamaze mukyala we ne wajja omuganda w'oyo omusajja nagamba mbuno akakana tikalina buyinzi era tikalina bikajja kuwoza naye nga mazima matuufu ye ne waabaye nga mwana we gwe barepinze yandibadde akola ati kati omukazi we nakimubuuza ekyo nagamba nti nno ebyo tibalina kati bibawoza tugende tusitopinga omusango tusobola owaabaafa n'emitwalo ng'abiri mune ne tusitopinga ogwo omusango ati guneeyongerayo mu maaso kati na kati we baamaliriza na neyebuuzisa ngo oyo musajja wali namugamba obulumi nze mpulira bungi kati we baamala n'agamba naye kituufu kathe bakozesa namugamba abasawo bayita basibe abatukebera kyogamba abasawo nabawanguza okunkebera sigo babawa sente ezankebera netukita kati kagana kino kalakunda epinga ogwasooka nenziruka naye nga mukyala we mugamba ebyo ebintu bimuyisa bubi ng'omuntu era nga nyiigira nga kalambala ng'atali muganda we era nga musanga mukozi kuba abakazi bamubuuza oyo muganda we n'abagamba ye era omukazi wano eno we bamugambye nti nno bawe yandeepinze n'agamba nkyewuunyiza nannyo kuba ebigambo byabadde akugerako bye bingi naye nga nze situtwala ng'ansooka kuba nkyali mwana muto sobola kwetika n'abantu bakulu ku nyumya nabo nnyo siri bulungi kale era obulumi nkyabuwulira ku ludda luno eno lwe yanyiga ennyo olwa kale omubeera embiriizi n'embisambi kuba yali ampanika amagulu nga alinga ayagala okugamenya era binnuma kati we twagenda ku poliisi yaleetayo fake mother n'agamba mbunno maama wange kyokka nga amazima matuufu ne maama wange tajjanga ku poliisi omukyala n'abakubi agamba bapoliisi n'abagamba mbunno omwana wange ali bulungi simanya biki kale ng'omuntu omukulu nga naye muzadde tyandiyogedde bwe bintu kuba nkimanyi buli muntu n'omusawo era akimbuuza ne mugamba maama wange tannajja era n'abapoliisi kuba bambuuza maama amanyaga amanyaga yayogera malala ate maama wange wangabe yenna yiga Josephine oyo gwe baleeta tebaŋŋamba linnya lye baŋŋamba fake mother kale ninsirika kati omuwala yazze wano eggulo yansanze neebase nga siina maani nayogera ano ku mulyango kuba saamuzeemu ng'awuggana nnyo kale nga omanyi omuntu nga yeekaza n'ayogera ebigambo bingi bingi n'agamba we mba mwagala nguzi mbuno temujja zifuna zino sente era mubaze kafu temujja zifuna oba mwagala kutatatata piisi mu mutte oba mwagala kukola ki mu kikole naye temulina kye mujja funa nsaba buli muntu gwekikwatako minisita Nakiwala ojja oyingire mu zino ensonga zino kubanga baba yagala gulirira bbaawo ate nze obulumi mpulira bungi nsaba kumpa kuyamba mwana wange kuba kakati waali omulaba bwafaanana ate nze ndi mukazi munaku era sirina bwasirizi nti ndiawo nemalirira abaana yenze maama yenze taata era nga nsaba kuyambibwa nnyo kusaidi y'omwana wange gavumenti nyambe wakati nze sirina kyenina owulidde era bwe namutuuseeko eggulo nange ennaku yannumye nnyo kubanga kati neyamutuusaako ekigundi mukazi we yennyini muwala wange yennyini alisaidi yawali naye nazze wano ekiro mulamu we yabadde ankubira essimu nga nvuma nnyo bintu bingi bingi essimu nenjijjako ye yennyini tannatuukako wano ate teyategedde nti oba ndi wano wabula ekiraba wakanya mulimba omwana mulamu omwana adduka omwana atambula ebintu bwe bityo owulidde naye nze mbadde nsaba busabi gavumenti yongayo ennyambe kuba kati ku kino ekyatuuse ku mwana wange siina nze busobozi nga gavumenti yo ennyambe kuba nze sirina busobozi ye amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luuko Weyesigire ategeezezza nga bali mu kunoonyereza era ng'essaawa yonna Sseduvuto ono waakusimbibwa maaso g'omulamuzi abitebye abaana abakyalako eri gwe bandiyise nga mulamu waabwe baali babiri omwami ono olubwama Michael myaka 32 yakkakkanako omu ku baana abo ab'emyaka 13
na mutusako buli samani kisawa zino luwama kato kasiwa mbao ya maro tusa wikola yokukaba sanya omwana ono era kisawa zina kuluwa kupolisi ya feye kawembe kisawa gena maso na ukulaba ntino kailo ye uwi wapu.